Uganda Byogere. Nasanze ko misikolesa oba musambo gwekiro. Yesa kokuti. Mbadde mu awo mbadde mu dwaliro, mbadde mu dwaliro. Nga njagala kutegeeza nti nyinza obutabukeesa, nyinza obutakeesa ge mazima. Mbadde bubi nga kasikonda kansala, kansala, nga mutima we kansala we kati nga mpulira nga gukola we guti. Ate atejjukira omutima guno gwayisibwamu amasanyalaze. Gwayisibwamu amasanyalaze kati of course mbadde mmanyi terujja kucya kuba buli omu yabadde angambye akakasikonda katta kakulumidde ennaku bbiri nga tekawumula. Sawa ya kakati kacha kuluma. Nibangamba genda mudwaliro ya dechiro. Era natambude. Nde wataba uya deno mtu wakuwele kila kechiro echo. Oli mkwano wanga abadde abadde yebase. Nga sagala musumbu wangate. Sagala muma lako mire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Oli kumukutu gwa Uganda Byogere yonajyo sinzira kuba tengo tulaba webali nyo webali ddala kuba tengo tugoberera kubirizo subscribinga okusharinga okomentinga sako nokubunyisa mukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntuli naye mu bulimbeera yoku okola analysis yoku okugatirako okuvumbulira nokuyamba mu ngeri emobe endala nina muganda wangono abadde nnyonyola ensonga ze mukwemo ne chimpalirizo mubaleetera okusokwa tema muulira koko ku mbozi ye oba oli awo asobola okuyamba anayamba wesobola otandikira tunatandikiraawo nze kakalaamu the answer sebo nkwanirizaawo amanya mpitibwa tuli atemba Robinson ya kakati gwali mwezi gwa kumi sole gwali mwezi gwa musanvu nga 2020 na sisinkano omwami baali bamuyita Seruwa Jifaziri nangamba nti Robin ngawo wavaayo wa Haji nga toyina mulimu ngenda kutwalawa mu washing bay onjolezenga ku motoka nengamba nti kale nangamba linya otuke kamogeru bowa zije nkupiking wenatuuka wo na najja nanvuga nangamba omanyi Robin sikyakutute mu washing bay ngenda kutwala musaruni yange ojikume oberenga ojirongosa nga ovunanyizibwa obusinga mbu kwasiza mukyala wabataliwo kwata sente zange zibankinge nemugamba nti kale nentwala omwezi ogusooka nentwala ogwokubiri nemugamba muzeeyi mbadde nnamuuko ku buzibu nga neetaagamuuko kasente naŋŋamba nti Robin ebya sente sokukola eki obikwate mpola neŋŋamba nti kale nga bwali omusajja omukulu musajja ategeera tasobola kukola ki kundi azaamaanyi nembeerawo we gwatuuka ogwokumi 2020 nga 2024 manager yali akola mu saluni nansindika waguru nti genda waguru otusumululira amazzi fena tuli bizi kati nga nanyini kizimbe yazimba bali abaumeme bayisawo gana masanyalaze ga free phase agava mu state house nga gali mu futi ndoza ziringa 11 gana agava entebe paka na kasero akati ngoli yazimba nakomyanga mu futi nga gayitawo nga mu futi nga bbiri then nayiwayo sirabu waguru abapangisa ne basayo pipa za amazzi ati nze bansi ndiko sumulula mazzi gagende mu pipa then gave mu pipa nga gajja mu saluni wansi wenatuuka ne nsumulula nengamba kaninde gajule nga siberu munzireyo wansi omukyala nankubira omukyala wa boss nangamba Robin yangu otwale sente mu banko liruda ne mugamba ndendo waguru nsumulula ki mazi najjako ati we yaddamu okuba ogwokubiri nali nsembeddeko oko futi nga emune ekitundu okuva we nali we yaddamu okuba mu kukwata nze samanya nti waya wali we ziyita zisobola okugatta ne simu ne zikola ki kasita nayinga esaddamu okutegeera ne ganjo ky'omubiri gonna paka wansi kagere ne abeeri waguru ne bagamba omwana amasanyalaze gamuse ne bakungaana ne balinnya ekizimbe ne basooka ne bantya okunkwatako ganjo kyanze na feesi okuva eno paka neno ku lubuto paka wansi paka enoona nenoona ne mumaka gange nzena najja paka wano ku kigere akati ne banjija ne bantwala ekiruddu basooka ne bantwala ku doctors ne babasindika erubaga baga babasaba sente ne bantwala ekiruddu bantuuse ekiruddu nga gwokumi 2020 2024
nembeera yo ne basoka ne bampa first aid ne bagamba yeetaaga kaddagala kamaanyi kubakayitanga arbumen nga buli kamu kagula 3-2, 3-1, 3-5 nga buli omu atunda bbeeyi ye. Ne bagenda ku kyalo, omukyala n'agenda ku kyalo n'abakozi bannange be nali nkola nabo mu saaluuni ne basonda ssente bangamba basonda 70,000. Waliwo omusumba bamuyitanga Talemwa Henry. Yajja n'ansabira n'ankwasa 300,000 najjo n'agampa nengakwasa omukyala ne kawera akakadde baagula bankuba obucupa bwali 3. Nga buli kamu bakagula bbeeyi ya 3-2, 3-1, 3-5. Bwe bwaggwaako kati ne nsigalira okusigala nga ba dressinga nga bu dressinga nga bwenywa n'amata n'amajja amabisi nga nfiddingira mu kapiira. Akati ogwatuuka nga 17 ogw'11, mukyala n'angamba, "Robin, nze siina ssente kubira mwami Faziri akole ki akusindikire ssente." Nakubira Faziri n'angamba nti, "Robin, nze siina ssente." Nembeerawo n'ogweddako siina ssente nga te buli after 2 days balina okundressinga omubiri gwonna biri ebibaddewo ne babijjawo ne bannaaza ne bannongoosa ne banzizaako eddagala ne bandressinga. Ne ntandika ng'okwewola goozi mu ddwaliro ku basawo nga neewola goozi era n'abamu ne kakati bakyammanja mu ddwaliro ekiruddu gye nasookera. Okay. Oyogedde ku Haruna Mubiru yakugatira kooki? Haruna yangamba nti ekintu ensonga zange ezo nga bali abasajja bali abanene kyetaagamu nga Lord Mayor Elias Lukwago nga bwali looye w'amaanyi yasobola obbasobola. Naye nagezaako okw'okunoonyako Lord Mayor nenemu mufuna. Kati oli mu mbeera ki? Sawa ya kakati mwendi enkovu zino wenyimiri newe akasana okangubako we kati zituyana zokka ne zireeta oluzi ne zinsiwa era n'abasawo bangamba nti zeetaaga okuba mu eddagala zikakane zibeere nga tezisobola kusajjuka bifuuke ebiwundu bupya ate wenyimirira wantu wamu okumala eddakiika 3 misuwa gyetugawe giti ne gizimbe gibadde gyebase ne gizimba pressure nabeera muli ne bitandika okunsiwa ne bwe mba ngenza okufuuyisa obufuuyisa awantu wenvaawo nsooka kweta ku lw'okumala eddakiika nga 3 ne biryoka bikakana. Ate wano mu mbirizi wano wenkutama wenti wannuma era n'abasawo baŋŋamba nawo weetaaga sikaani jjo nakosa ennaku 2 emabega nafuna akasikonda nga kayitawo kankuba ne baŋŋamba nnywa amazzi kalabika kaamazzi nenywa amazzi okumala ennaku 2 nga tekakola ki nga tekawuumula. Neŋŋenda nengula obukerenda nabo ne kagaana neŋŋenda mu ddwaliro nga omuntu omu n'aŋŋamba, "Robin, nga bwe wafuna aga amasanyalaze nga gaakookya muli gayinza okuba nga gaakosamu ebitundu ebimu nga tebyakyankalanyeemu." N'aŋŋamba genda mu ddwaliro. Natuuse mu ddwaliro neŋŋenda ne baŋŋamba nti wano tetulinaawo kyuma ki kikebera mitima. Nabadde awo ku kakiriniki bakayita kefura ne baŋŋamba nti tetukebera mitima. Genda wa Nakasero. Natuuse Nakasero nze mbadde bulijjo simanyi nti Nakasero ddwaliro lya private. Nakasero hospital. Ne baŋŋamba Nakasero hospital ddwaliro lya private kulaba omusawo osasula 40,000 nga talina kye yakukozeeko. Ate after then okukebera omutima gijja kuba 200,000 waliwo okukebera kwa 800,000 waliwo kwa 250,000 ne ntunulamu bwe nti nga nze siina yadde 10 ntambudde ekiro 8 nga nze nasikonda 0 okunsuulamuwatambudde 8 ezadde natambudde 8 gwakiro era nasisinkanya abasawo awo kulu nga nve eri makindye ngenda Nakasero nekaka nentane abasirikale tebasanga ku nguudo. Abasirikale baabaddemu mu nguudo nga bangimu nga bayimiriza emmotoka mulimu emmotoka ezibadde zitambula zino ez'amatooke nemba nnyonnyola nembalaga n'ebipapula byange eby'eddwaliro nti nkola ki ndi bubi ate nga nabo bandaba akasikonda nga kasalawo ogumugu omutima ne gukola weeguti neŋŋamba nono kagenda kunzita. Ntambula bw'omu nga siina kyentya
of course obulumi okusinga okufa omutima at least nentambula bwomu nentambula wenatuuse nakasero muddwaliro ne bangamba waliwo okukebera kwa 8,000 ate okulala kwa 2,500 era tetusobola kutandikawo nga toyinawo sente egende mulago wenatuuse mulago sawo nangamba okukebera omutima leta ye 8,000 tukukebere then tumale tujja kukolako medical check up yona tulabe obuzibu ky'obuli mu lubuto ne mutima go ne ngamba bannaye sinawo yadde n'ekikumi kwe kuddukire uwo muganda wange nsobole okufuna obuyambi kati walabiddawo nga pokedde ya nalabiddawo era natudde mu ddwaliro paka ne bucya enabe ngamba ya tata wange jali mama wange yagenda 2012 mu December nafumbirwe walala nga nze first born nga tuli bana mukaaga nembeerawo n'okusoma nembireka kuba yandeka nga nina emyaka 14 nentandika okulabirira nga bato bange bana omukaaga nga tulina okulima tufumbe nga sisobola kulekera bano abaana bato ate kwefumbira mu nze ngende kusomerera ebyokusoma n'enkomyawo y'ensonga lwaki saasoma nakiri awo nakoma mu P6 n'enkomaawo nendabirira bato bange naweza emyaka 16 kwe kuyingira e Kampala era muto wange anzirako ye yafumbirwa 2016 sawa yakakata ayina abaana babiri mu myaka 2 kati awozeza 2 kubakati nze nina 2 mwezi ebyo binabe nabiyogera muzeyi wote amanyi tata wange akimanyi naye tata wange tayina awo sente yadde era ne muto wange ye ya muto wange adda kumuwala nzirako ye yatundo embuzi ze naye nayongereza ku sente bali mikwano gyange zebeyola mu banka ne bagatako kunzi janjaba so muzeyi wange tayina era mu byokunzi janjaba ye yasaba busabisa alazoka yali amanyi ngenda kufa era mama okuva 2012 okuva 2012 nazeemu omulaba nga ndwadde ne munoonya ku ssimu abaali baagaana okundagirira gyali ne bampa essimu ne njogera ne mutegeeza nga bwe nakola ki amasanyalaze nga bwe waganjokya era yajja naye nandaba naye nga naye era tayina yadde n'ekikumi naddayo wa bbaawe kati weetaaga ki exactly eri abakulaba mukutu gw'eganda neetaaga obuyambi n'obwenkanya kyamazima obulamu bwange sawa yakakati sisobola kola ne bwe nkutama bwe nti wano mu mbirizi wano wannuma ne wenyimirira kasana zino enkovu zona eziri muno zituyana bwe ziti ne zireeta amazzi ne bintakula ne wenyimirira buyimiriza emisuwa gyona gyetugawo egiti ne jinsi wanga sisobola kigumiikiriza so ng'ate nina okwebaka nina okulya sikola bato bange bali abalala gye bali nina okubanga mbafaako ndyawo ke nalina kaatundibwa nga nzijjanjabibwa sikyalina kye nnina ndinga nga bwe ndi kati era ne wensula sula wa mukwano gwange njira n'embeera beerawo okwo mpola mpola mu mbeera oli wabanga akugamba nti kati osonze bafunyeyo sente bwe ziti meke solo gamba nti solo kuze ebulamu bwo engulu nkasiraka okunzi janjaba n'enzira engulu nga kakati kyetaaganga miliyoni nga 2 okudda engulu bulungi n'entereramu ate nange of course mba nina okukola kiba kyetaagawo nga miliyoni nga 6 oba 5 nenteekawo ka bizinesi nemanya nti ka bizinesi kano tekamenya ngenda kutundiranga kwawo nga kankuuma nga wenywa ne ku mata nga omubiri nga gwezimba mpola mpola ya so tweyanze nga batugoberera ku mukutu gwa Uganda Byogere mutubeereddewo nnyo ebbanga lyonna naye omwami ono nasanzeko mistikolo y'essaawa oba 7 ogw'ekiro mbadde mu ddwaliro nga njagala kutegeeza nti nyinza obutabukeesa ge mazima mbadde bubi nga kasikonda kansala nga mutima we kansala wekati nga mpulira nga gukola weeguti ate ajjukira omutima guno gwayisibwamu amasanyalaze
Twayisibwamu amasanyalaze kati of course mbadde mmanyi terujja kucya kuba buli omu yabadde angambye akakasikonda katta kakulumidde ennaku bbiri nga tekawuumula sawa ya kakati kakyakuluma ne bangamba genda mu ddwaliro yadde kiro era natambudde batabawo yadde n'omuntu akuwerekerako ekiro ekyo oli mukwano gwange abadde yeebase nga saagala musumbwa ngate saagala mumalako mirembe kati bafuna buzibu kiri ekyo mu ddwaliro bwekabekaba niyanditegedde nti ofunye obuzibu nange nandigenza okuddamu okuba ku ssimu yo gye wankubiriddeko nga teri akwata ensi yalitegedde nti era munnange simanyi katonda yabadde amanyi kubanga kyo mbadde ekyo sikirowooza nako nti oba naafuna obuzibu wabula obulumi bwe mbadde nina newandibadde wa mbadde nsobola otuuka era we natuuse mulago nga baŋŋamba nti baagala 8,000 ate bamale bankole medical check-up balabe bulumi ki obunnuma neŋŋamba oba ŋŋende ekirudu naye ne ndowoozaamu n'ekirudu era bajja kunsaba kyekimu ssente ne ntuula ne bukya kwe kusisinkana muganda wange nsobole ofuna obuyambi n'obwenkanya namba yange eri 7 5 4 31 0 4 34 0 7 5 4 3 4 kulakutana n'ensi yange Uganda atakumira mpera kunkumire. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.